okwogera ne Katonda buli kumakya yensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Abalabi baffe aba 3ABN baanirizaako Mukama waffe Yesu Kristo. Olunaku luno olwaleero, ennaku z'omwezi nga 27 omwezi gw'omunaana 2024, tugguse era ne pulogulaamu yaffe ŋŋanzi ensulo ey'enkya. Era leero tugenda tambula wamu, erinnya eryange mpitibwa Kizito Regan, era omusawo akola ku eddwaliro lyaffe erya Adventist Medical Center wane Makerere. Mbanirizaako kona ku munno omugambe nti kye kiseera kye tuyigiramu bulijjo. Mukoneko tuyigire wamu. Essaawa bwe ziwera nga 10:15 bazukuse bonna tuyige, bonna abasula naawe mu nju oba olimu wekka, oteeketeeke tufune ekigambo eky'omwoyo nga tetunnaba ate kutandika kalakala mirimu gyaffe gy'olunaku. Enkyaleero nyagala okubajjukiza ku pulogulaamu yaffe egenda maaso, 7 Weeks of Revival, ewiikisi 7 ez'okudda obujja. Pulogulaamu yaffe yatandika dda wano ku mpewo za 3ABN okuva ddala ku nnaku z'omwezi nga 19 omwezi guno ogw'omunaana 2024. Era ekyagendera ddala mu maaso, tulina obubaka obw'enjawulo, obubaka obutuliyowa emyoyo, ababuuliza ab'enjawulo. Kale nyongera okukubiriza nti ebyokuyiga ebiri eyo bijja kukola bulungi nnyo. Ebyokuyiga ebyo osobola bifuna ng'otuuse ku mukutu ogwa YouTube Avento Productions. Osobola okudownloadinga ayina essimu ya seereza smartphone, so downloadinga app Avento Media, oba osobola okugenda direct ku website aventomedia.org. Ojja kusobola okufuna pulogulaamu eno n'ogigoberera bulungi. Era nzikiriza nti ojja kuganyulwamu nnyo n'oyo munno gw'oyagaliza embeera ey'okudda obujja. Osobola omu endagiriro eyo naye n'aganyulwa mu bubaka obwo. Kale nkusaba we onegateko, tuweye okwebaza olw'ekyokuyiga kyaffe ekyaleero. Katusabe. Taata omutukuvu atudde mu butaliggwaawo, otukoze bulungi n'obwaliro obukeesezza nga tukyasa omuka ogw'obulamu. Tusaba Omwoyo Omutukuvu ajja atuyigirize ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Onako lwaleero ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti ekibumbe ekinene n'ebigere eby'ebbumba. Ekibumbe ekinene n'ebigere eby'ebbumba, oba giant with the feet of clay. Leero ekyokuyiga kyaffe awo ekisimbudde era nga tugenda kukisoma kuva mu kitabo kya Danieri essuula ey'okubiri. Nga tunagenda mu bubaka, nkusaba onneegatteko tuyimba oluyimba oli ku nnamba 16 olugamba nti abatukuvu mulabe, abatukuvu mulabe. Si bu koma obu chukiri.
Ndowooza nti obubaka obwo bukoze bulungi nnyo. Ebigambo ebirimu nno biwoomu bigamba batukuvu mulabe eggulu nga likola litya nga likankana. Etabaaza zammwe zaake mweteeketeeke Yesu ajja. Abooluganda Yesu ajja. Agamba nti nno laba ekisuubizo kye ebibyo bisonyiwiddwa. Baneyo kusonyiwa ebibi nga ki mawulire malungi. Agambye nti obwakabaka buggwaawo. Leero tugenda kuyiga ku bwakabaka okuyita mu ky'okuyiga kitugenda okujja mu kitabo kya Daniyeri essuula ey'okubiri. Olunyirimba lwaffe lutugambye nti obwakabaka buggwaawo okudda kwe kusembera. Era n'agamba nti buli ekiseera ekisigadde omwoyo ayita atuyita atuwolereza. Tunde gyali kuba tulaba bino ebyasuubizibwa mu bunnabbi nga bituukirira tutegeere nti okunulibwa kwaffe kusembedde. Daniyeri essuula ey'okubiri olunyiriri genda kusoma olunyiriri olwana mu ennya n'olwana mu ettaano. Daniyeri essuula ey'okubiri olunyiriri olwana mu ennya n'olwana mu ttaano era nga wasoma weewati. Era mu mirembe gya bakabaka abo Katonda ow'eggulu alissaawo obwakabaka obutalizikirizibwa emirembe gyonna so n'okufuga kwabwo tekulirekerwa ggwanga ddala naye bulimenyaamenya era bulizikiriza obwakabaka obwo bwonna era bunaabeerera emirembe gyonna. Nayongera ebigambo bino mu linnyo lwana mu ettaano nti kubanga walaba ejjinja nga lyatemebwa mu lusozi awatali ngalo era lyamenyaamenya ekyuma n'ekikomo n'ebbumba ne feeza ne zaabu. Katonda omukulu ategeezezza kabaka ebiribaawo oluvannyuma era ekirooto kya mazima ddala n'amakulu gaakyo tegabuusibwabuusibwa. Ebigambo byetugenda okuyiga byekuusa ku kirooto kabaka ono kabaka wa Babuloni ayitibwa Nebukadduneza. Kabaka ono onaku lumu bw'aloota ekirooto ale n'akeera ku nkya n'ayita abagezigezi eri abantu ng'omulimu ogwabwe kuba nti bagezigezi kye kibasasuza. Kati kabaka abayita bamulaga obukugu bwabwe abagana aloose ekirooto era ebirowoozo byange ne bitawaanyizibwa nnyo naye nakyerabidde. Agamba nti ekirooto yakyerabidde kale bamubuulire ekirooto n'amakulu gaakyo. Bw'osoma essuula eyo ey'okubiri ojjasangawo akanyoolagano bagezaako mukakasa kabaka kyasabye tekisoboka. Tusobola kisaba abantu abalina omubiri abasobola okuddamu ekyo be bakatonda abatatuula mu mibiri owaawo baali batuufu. Simanyi oba eyo gy'owangaalira nga tonnagenda gamba guni nti naloose bwenti olowooza binaloose bitegeeza ki? Wali omubuuzizzaako ki kye naloose bw'akikubuulira n'akuwa amakulu gaakyo nkakasa nti lw'olifuna akola ekyo amakulu gaakyo oyinza obutagabuusabuusa kuba ekirooto si gwe aba akimugambye.
Kale kabaka ono bwalota ekiroto kino ng'akyerabidde abagezigezi we bali mu kimugamba ate waalabikayo omuvubuka Danieli. Danieli n'asaba Katonda, weewaawo Katonda n'amubikkulira ye n'emikwano gye mu kusaba. Danieli Katonda n'amubikkulira ekiroto kya kabaka era weewaawo n'asobola okimutegeeza. Omuwandiisi wa ekyokuyiga kyaffe ekyenkya ya leero ayogera ebigambo bino nti lwe yali kyajje atandike okuyiga Bayibuli naddala obunnabbi, yasoma ku kibumbe kino ekyogerwako mu kitabo kya Danieli essuula ey'okubiri, engeri gye kyannyonnyolwamu kyamwewuunyisa nnyo. Engeri Katonda gye yateekateeka ekibumbe nga kiyina ebitundu biri mu byuma eby'enjawulo, ate ne bajja babinnyonnyola nga bitegeeza bwakabaka obw'enjawulo, buno obwakabaka buvaako bulala buddako. Kale yalaba nga bintu byali byewuunyisa ate nga binyuma nnyo. Naye ayongerako ebigambo n'atugamba era nga kikakasiza ddala nti teri bunnabbi bulala bwali bwogedde ku biseera ng'obunnabbi buno ebubyogerako. Era teriyo nnyo bunnabbi busobola kusiikiriza kineeno ekyasimbulwa okusinziira ku kunyonnyola kw'ekirooto kino. Kale ekibumbe kino ekyogerwako wannyonnyola nti omutwe gwali gwa zaabu, tyate emikono n'ekifuba byali bya ffeeza, olubuto n'ebisambi byali bya kikomo, tyate amagulu gaali ga kyuma, ate obugere obusembayo ekyuma nga kitabuddwamu ebbumba. Kale kwegamba obanga gwe mulundi gwo ogusoso biwulira naawe oyinza okwewuunya n'ofumiitirizaamu kibumbe ekyo kiyinza faanana kitya. Mutwe gwa zaabu, emikono n'ekifuba bya ffeeza, ate olubuto n'ekisambi bya kikomo, amagulu ga kyuma, ate kati ekiddako kwewuunyisa nekijjanda ata obugere ebbumba lyetabuddwamu ekyuma. Sirowooza nti ebintu ebyo bibiri bigatta, naye bw'owulira nga weewaawo naye kikwewuunyisizza ojje mu kitabo kya Danieli essuula ey'okubiri ojasangamu ebigambo ebyo. Kakati kabaka batuka omunnyonnyola ebigambo bino, Danieli waabimugamba nga bwe yabiroose nti sebo kabaka waloose bw'oti ne bw'oti. Kabaka n'ategeerera ddala nti weewaawo bye byaloose. Kakati Danieli olw'omwoyo Katonda gwe yamuteekako asobola okuvuunula ebirooto, ate n'atandika omuyitiramu era atandika amutegeeza nti omuto ogwa zaabu yegwe kabaka yali afuga obwakabaka obwa Babilooni. N'amutegeeza nti omuto ogwa zaabu yegwe kabaka era wamutegeeza ekyo n'amuddizaako era nga ebinaatambula nti obwakabaka obubu we buli vaako ate kuliddako obwakabaka obulala, ate nabwo we bulivaako kuddeko obulala obuyimiriddewo ku lw'ekikomo, ate waddeko obulala obuyimiriddewo ku lw'ekyuma. Ebigambo bino eno mu maaso ga kabaka bya weewaawo ekirooto kyali kituufu, naye sirowooza nti okunyonnyola kwakyo kwamuwoomera kuba okusinziira ku ngeri gye yateeseteesemu obwakabaka bwe yalabira ddala nga teri bwakabaka bulala busobola kujjawo bubwe. Naye lwaki omuwandiisi alese ekyokuyiga kino enkya ya leero tukiyigeko? Kuba ne kabaka ono ebigambo bino byamusobera ku maanyi ge yayina ettutumu obwakabaka bwe lwe baali luyina. Yali tayinza kikkiriza nti buyinza okukya olunaku lumu obwakabaka bwe ne buggwaawo. Naye tugenda bwe tuyige ebyafaayo tulabyadda nti Babilooni obwakabaka bwayo bwasaanyizibwawo, ate ne kuddako obw'Abamiidi n'Abaperusi, ate nabo bwavaawo ne kuddako obwa Greece, ate n'obwa Roma obw'Abaluumi nabo ne buddako. Kwegamba obunnabbi ne butuukirira bulungi, newankubadde nga kabaka ebigambo ebyo byamugambibwa ayinza obba nga yafuna abamuwa ku magezi ti lwaki ekibumbe ekyo kyonna engeri ge bagambye nti omutwe ogwa zaabu gutegeeza bwakabaka bwo, lwaki kyonna tekyandibadde kya zaabu. Era bw'otambula n'osoma essuula ey'okusatu ojasanga nti
yakola ye kibumbe ekya zaabu kyonna kiramba atandiko kisinza. Neno wankubadde ng'ebyo byonna yabikola. Ekigambo kya Katonda tekiddayo kyereere kikozi kinga bwe kyogera era bwe kityo bwe kiba. Katonda ekigambo kye era ye mwennyini tibwayogera era bwe kityo bwe kiba. Kakati ebyasa ebiyiseewo abakristaayo bazze banoonyereza ebigambo bino engeri gye byajja bibeewo oba ddala okunyonnyola kw'obunnabbi buno kweko nekizze kizuulibwa nti weewaawo obunnabbi buzze butuukirira nga we bwayogerwa okuviira ddala ku ntandikwa okutuusa we tuli olunaku luno olwaleero. Obunnabbi buno bwogera ku bwakabaka obw'emirundi etaano nga bujja busikirigana obumu buvaawo obulala ne buddako era ng'obwakabaka obw'okutaano busembayo bwe bwakabaka obutaliggwaawo. Ebigambo bye twasomye ng'agamba nti era walaba ejjinja eryatemebwa watali ngalo ne likuba ekibumbe ku bigere ekibumbe ne kisaanawo obutalekaawo kantu konna. Obwakabaka obw'okutaano obugenda okusembayo abooluganda bwe bwakabaka obutalisikirwa bwakabaka bulala bwe bwakabaka obutaliggwaawo nze naawe bwe tuyayaanira okutuukamu nga Yesu Kristo akomezaawo obwakabaka bwe nga bwe yatusuubiza. Era ekibumbe kino etuba tusoma tulaba nti ejjinja lyakuba migere lyakuba mutwe teryakuba kifuba teryakuba kisambi wabula gyali tesobola kuba bigere ng'ate biri ebisose tebibaddeewo. So byasooka kubeerawo era paka tutuuka ku bigere kugamba ebigere nga bitulaga obwakabaka obugenda okusembayo ku nsi kuno ate obwakabaka obutaliggwaawo bulyoke bubeerewo. Ebigambo bya leero bye tulina byongera okukakasa nze naawe nti Mukama Katonda emirembe n'emirembe azenga awa obunnabbi okuyita mu baweereza ab'enjawulo bannabbi era ne bujja nga butuukirira. Weewaawo bwe tuba tusoma Danieri ono gwe tuyizeeko ekibumbe kino tulabira ddala nti wayogera nti omutwe ogwa zaabu bwe bwakabaka obwa Babulooni bwabeerawo newankubadde nga yakola kyonna okulanga obwakabaka bwe tebuliggwaawo tebulivaawo bwatuuka ekiseera ne busaanawo newankubadde ye ng'omuntu gwe baategeeza obubaka buno yali nga takyaliwo ne bwavaawo ekyo ne kikakasa obunnabbi. Era n'obwakabaka obwaddako obw'Abamiidi n'Abaperusi nabwo bwabaawo ekiseera kyabwo era ne butuuka nabo ne buggwaawo ate ne tufuna obwakabaka obw'Abagreece n'omukulembeze waabwe Alexander the Great. Ne tulaba ebintu bino nti newankubadde okunoonyereza kubadde okw'enjawulo okulaba oba bikakasiza ddala nga byebyo tewali kubuusabuusa nti ebizudde okuva mu kunoonyerezebwa bikakasiza ddala nti obunnabbi nga Mukama wayabwogera era bwe buzze butuukirira. Ekigambo ekyo ekiri shua kyetuyina ekyobunnabbi kyongera okukakasa nze ayiga Bayibuli nti oyo yayogera biri nga tebinnabaawo ne bituukirira ate y'omu n'atugamba nti obwakabaka buno nga bumaze okuggwaawo agenda tuleetera obwakabaka obutaggwaawo bwe yatusuubiza nze naawe bwe tumukkiriza kimpa okukakasiza ddala era okumwesiga nti ekigambo kye nga bwe yakyogera kirina otutuukirira. Ng'Abakristaayo ekitufuula ab'enjawulo mu bulamu bwe tutambuliramu ti tutambula n'essuubi tuba n'essuubi bulijjo nga tutambula ebizibu kabijje bitya omukristaayo ennaku eyinza omusukkirirako ne bwaddaawo n'afumiitiriza ku ki ekimutegekeddwa ng'ennaku zino ziweddeyo abeera mugumu n'afuna essuubi abantu abalala batasobola ttegeera waawe riva
Obafumitizaamu n'agamba obanga mbonyeebonye mu bulamu buno, ka mbeere omwesigwa. Obwakabaka obwo obujja eteri maziga, eteri nnaku, eri eteetaagisa na musana, kuba Mukama waffe gwe musana gwayo, enzigi zaayo tezeggala, teri babbi. Kale ayongera n'abanesubi. Lwaki? Lwaki abanesubi lino? Kubanga ayize ekigambo kya Katonda, n'alaba nga Katonda by'azaayogera azaabituukiriza. Era omwandiisi wa lesson afundikira ng'ayogera ebigambo bino nti olw'okuba nti eriyo Katonda mu ggulu, naffe tukakasiza ddala nti nno obunnabbi bwe yayogera ku kukomawo kwe omulundi ogw'okubiri bujja kubaawo mu ngeri y'emu nga bwe yakwogerako. Tewali detail gye yawa kukomawo kwe etajja ttuukirira, kuba tukakasiza ddala nti mu bunnabbi buno obutandika n'ekibumbe Nebukadnezar kyaloota Danieri n'akimuvuunulira ku magezi Katonda ge yamuwa, buli detail yali mu bubaka obwo yatuukirira. Enyirira eziddako mu maaso eyo, essula y'omusanvu, essula y'omunaana, mwenda, zongera okakasa era okunyweza obunnabbi buno eno bwe tufuna ku kibumbe kino. Naye teri kyayogerwa ku bunnabbi buno kitaatuukirira. Weewaawo kyetuva tukakasa nti n'okudda kwe nga bwe yasuubiza, nga bwe yayogera bwe bijja okubeera. Yayogera ku bubonero bw'okudda kwe. Entalo buli wamu, nzikiriza nti entalo tuziwulira, tuzirabira, tuziwulira. Abanabi ab'obulimba tubalabye. Era n'enjiri, bayogera nti enjiri emirembe n'emirembe enokubuna wonna, okuba omujulirwa eri abantu bonna, obwa enkomerero eryoke etuuke. Nzikiriza nti enjiri etambula mirembe giri, tetutwalire tuyinza kutegeera nti atudde wano ewange mu ddiiro. Nsobola okubuulira omuntu aliri emitala w'amayanja mu kiseera ate kyenjogeramu obubaka n'abufuna. N'enzikiriza kati nti abantu bangi obubaka bubatuuseeko era ng'okusalawo kuli mu maaso gaabwe. Kale naawe enkya ya leero obubaka buno bujja gy'oli ng'obusimbulidde ddala mu kakasa nti obunnabbi buze butuukirira. Kakasa oyo mukwano gwo, muganda wo, eyo gy'okolera, gy'otambulira, awo gw'onyumya naye emboozi ez'enjawulo. Mujjukize omutegeeze nti naye omanyi Mukama Katonda awa obunnabbi obw'enjawulo, nga mwe muli n'ekibumbe kinene ekirimu ebyuma eby'enjawulo, zaabu, ffeeza, ekikomo, ekyuma, nti byatuukirira. Bw'aba tabimanyi ofune nno omukisa ate ogumutegeeza kye bitegeeza. Ate awo simbulaawo essuubi omutegeeze nti oba olaba nga bino yabituukiriza ne bibaawo nga we yabyogera. Tulaba nti kya nsonga nnyo okukkiriza nti bw'aba yasuubiza okukomawo kwe era ajja kukomawo. Kale nkuzaamu amaanyi naawe abadde aliyo ng'anakuwadde, obaolyawo tokyasobola kuva mu nju w'oli, obaolyawo olina embeera gy'oyitamu enyigiriza. Nywerera ku bunnabbi bwe tulabyeko nti bwatuukirira. Naawe obe mukakafu nti Yesu Kristo bw'anaakomya obwakabaka bwe nga bwe yasuubiza, okwo okunyigirizibwa kw'oyitamu kujjabba kukomye. Ebyo ebikunyiga, ebyo byogezaako kukola ne bikusala, ekiseera kigenda ttuuka tubeere mu bwakabaka ng'okakaalukana tekukyaliyo, ng'amaziga tegakyaliyo, nga tetukyeraliikirira ababbi, nga tetukyasimba mmere ne tweraliikira nti waliyo omulala agenda ojjirya, wabula nga tuli wamu ne Mukama waffe, nga kye tukola kimu kyokka kumutendereza na kumwebaza olw'obuwanguzi bwatutuusizzaako. Nsaba Mukama anyweze essuubi lino ery'okomawo kwe mu mutima gwo, ate akusobozese okufuna embavu okubugabanako n'omuntu omulala. Ffenna tusange nga tuteeseteese bangi okumwaniriza lw'alikomawo, lw'alirabisibwa,
kubire ngakomeza obwakabaka bwe. Saba Mukama akumpeere omukisa. Teweerabira programu yaffe ekyagenda mu maaso eya ewikisa omusanvu ez'okudda obujja. Weetwalire ekiseera okyalire ku mikutu egy'enjawulo egya Vento Media ku YouTube oba ku app yo oba ku TV yo gwalina TV oba ogende ku website obako obujja kukola bulungi nnyo. Era nzikiriza nti bw'onaabanga ate otegeezaako n'omuntu omulala ojjabba omukoze ekisingako obulungi. Saba Mukama akuwa omukisa. Olunaku lwaleero ng'olutandika lube lwa mukisa. Otambule ng'olina essanyu n'abakulinaanye bye batasobola kufumiitirizaako wajje liva, wabula ng'olisimbudde mu ssuubi ly'olina mu kudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Saba neegatteko tuweeyo okwebaza. Taata ow'ekisa, atudde mu butaliggwaawo, weebale. Otukoze bulungi Mukama, ate n'enkyaleero otuwadde omukisa ne tuyiga ekigambo kyo. Tusaba Mukama nga bwakakasa obunnabbi ne butuukirira, tusaba Mukama onyweze ery'essuubi mitima gyaffe kuba tukkiriza nti gwe by'oyogera waawo bituukiriza. Sabira buse kino omu ali ku pulogulaamu eno Mukama ng'agenda otandika olunaku lwe muwe omukisa. Emirimu gy'emikono gyo giwe omukisa. Abagenda otambula n'abatandise dda eŋŋendo zaabwe Mukama obatuuse gye balaga mirembe. Era Mukama tusaba omwoyo omutukuvu atusobozese okutegeeza abalala nabo Mukama bakulindirire. Singa kya byonna tuteeketeeke lwa kabaka obugenda okujja ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.